Aliba Kyagulanyi amanyiddwa nga Jamiru Mukulu akomezeddwa mu kkooti enkulu ng'awaayo ensalo musango gw'awabira gavumenti ng'agamba nti atulugunyizibwa n'okulinnyirira eddembe ly'obwebange bwe yali akwatibwa ne banne okuva e Tanzania. Mukulu yawabira gavumenti ya kuno ng'agamba nti okusinziira ku kutulugunyizibwa okwamutuusibwawo ng'ayagala kkooti emwejjeereze ateebwe agende ali Butaala. Kkooti ng'ekubiriza abalamuzi bana be bawulira omusango ne olwaleero bawadde ensala ku nsonga y'abakuumaddembe okubbako Jamiru Mukulu ebintu by'okwali $. Za Amerika 380 kamera ine ebintu ebirala kkooti etegeeza nga Jamiru Mukulu bwe yabeereddwa okukakasa kkooti nti bino byamubbibwako. Kkooti etegeeza nti ku nsonga y'okutulugunyizibwa naye Jamiru Mukulu yalemeddwa okukakasa n'okumatiza kkooti nti kyakolebwa ku nsonga y'okuba nti omusango gukutambula kasoobo nakyo kkooti ekiganye. Kkooti yamwekkiriziganyizza nti Jamiru Mukulu ku nsonga nti yali omuduumizi wa polisi Enoch Kayihura yalinnyiridde eddembe lye ery'obwebange bwe yamusimba mu maaso ga bannamawulire ne ku nsonga y'okumusiba mukomeresa w'essukaana mu 8 ekimenya amateeka kkooti ekkiriziganyizza naye kkooti erekakasizza nga Jamiru Mukulu byasibibwa mu kifo ekitali mu mateeka ekinnalufeenya. Kkooti wabula yamutegeezezza nga ebitalina lukusa na buyinza kulagira gavumenti kumulirira ku nsonga zenzudde nti zamukolebwako wabula bw'aba ayagala okumulirira kkooti emuwadde amagezi okugula omusango ogw'engase. Abalamuzi era bategeeza nti newankubadde engezimu ku nsonga Jamiru Mukulu ze yamulugunyaako ntuufu naye tezimuwa bbeeto kuyimbulwa na kuggyibwako misango gy'aliko olw'ensonga nti yannagomola. Jamiru Mukulu ne banne babiri okuli Muhammad Matovu ne Omar Abdallah Mutuka bavunaanibwa emisango omuli ogw'obutemu n'obutujjo, okwagala okulya mu nsi olukwe, okubeera bammemba b'akabinja ka ADF, okubbisa eryanyi okugezaako okutta n'emirala nga baagiriza mawanga okuli DR Congo, Tanzania, Kenya ne Uganda. Josephine Senfuma yakusakidde eggulu enkulu ku TV.